Abamu ku boolesi betwogeddeko nabo batubulidde engeri omwoleso guno gye gubayambyemu okutuuka ku bakasitoma baabwe n'okwongera okugaziya okumanya mu bizinensi. Eno gye tusanze aba Opportunity Bank abaatandikawo enkolagana ne Masika Corporation abatuusa kuno tulakita ezajjondeya okwanguyiza abalimi okuzigula okusobola okukola ebyobulimi nga bizinensi. Okusinziira ku Edith batuuka mu nteekateeka eno omulimi yeetaaga okubeera n'ebitundu 20 ku ssente zonna ezeetaagisa. Okugula tractor bwobo ino obutundu tundu abiri bulete ku banka jangu ne bank statement iyo jangu ne kiraganti ene nimiro jolimira ko iyo jangu ne ndaga muntu iyo jangu ogule wa account tutandike process iyo kuba nti tukola ki tukuyamba mu ngeri yokufuna tractor ngo okozisa ofuna loan tubulide ku nteekateeka endala ze balina okusitula ebyobulimi okwongera okubufuna mu omulimi owa wansi gwetu andi tunuli denti oba netaga mitwala 5 netaga mitwala 10 banka tesola kumpa na ya sembede na manyanti tuyinache ye andi yetaze muteka teke no tractor je bawo mulimi ekolanga omusingo okutusa lwajimala yo mu banga lya myaka 3 ebitundu tundu ebyetagisa okusalibwako ku magoba ge yandi diza banka bone bagazzaayo ne bagasasulira omulimi eri banka. Aaron Ngobi owa Masika Corporation asimye Vision Group olw'omweso guno gwagambye nti gubayambye nnyo okutuuka ku bantu abeetaaga obuweereza bwabwe. Feba distributor nga ba Masika Corporation Limited tubeerawo okuyamba abalimi okulaba kanti tractor zaabwe zisigala zikola tezifa. Tuziservicinga abamu kubaze okulambula emidala okubadde Moses Mbabazi wakulira ne Wagodo George William batubulidde engeri omwoleso guno gye kubayambyemu n'okufuna ebyuma ebituufu ebikozesebwa mu kulimanga tulakita bw'obeera n'akakoko nawe nga weekali basobola ogikuwa ate bw'oba oyagadde ebbanja balina banka gye bakolagana nayo eya Opportunity bwakinyanjulira nalabanga kyali kikola kinyamba okusobola okulabika nti nsobola okufuna ekyuma ku ssente ezitali za buliwo nga si nyingi nnyo naye nga ate nsobola okusigala nga bammanja mpola mpola. Ekisinga okundeeta mu Omwoleso guno njagala kufuna etractor eno ebeere yange ku bwange ngende ngikozesa emirimu gyange nga bwe ngisuubira. Ne banna Kenya akongera omutindo kumata tebaalutumidde mwana nga baleese ekyuma kye baatuumye milk ATM machine era nga batubuulidde engeri gye kikolamu. It is able to vent either fresh milk or yogurt, different flavors. So, and it keeps milk in the conditions of a fridge or a freezer so it can stay quite some time. Abalala abazzeemu Omwoleso guno bagutenda olw'obulungi bwagwo kyokka Basabye gutambuzibweko mu bitundu by'eggwanga ebirala eby'enjawulo obutagukomya mu Kampala. Tinga ehoima tulina boma ground yaffe Omwoleso guno ne gubeera ke mu regions ezo tweyongereko. Tulina wali water pumps ezili sola abamu tetuzirabanga nako. Mebo Chosi owa AgriShare, Mukasamu Awuya owa Calf Rabbit Tree Kapeka, John Kasima owa Land Pro, David Galiwango owa Conkfeed bategeezezza nti n'abantu baze mu bungi era batandise okubasomesa n'okugula bye boolesa. Emmere y'obumi weeri, black soil weeriri, droppings w'obumi twabulese weebuli, omusiro gw'obumi twagulese weeguli, akamyu kennyini twakalese weekali, akooce, akasiike. AgriShare Uganda esobozesa omulimi yenna gy'ali okupangisa ebintu eby'enjawulo byakozesa mu kulima nga tractor, obuuma obufukirira mu nnimiro, abakozi ab'okufaamu ne mu nnimiro. Tulina ensigo za bika bingi okutandikira ddala ku 10 mpaka waggulu, so tubakoola mwenna mujje ekololo muyige bingi. Tuzze tubasomesa ebirungo byaffe eby'enjawulo omuli glucovit gwe tuwopoka obuto bu bebi oyo atuyamba mu stress, atuyamba mu kusala emimwa, era tuzze tubasomesa ku gumbo stop plus. Gumbo stop plus oyo tumukozesa nnyo okwewala endwadde zino ezigemwa zenna muzisa zi Newcastle. Tukola ebirungo ebikola emmere ey'ebisolo nga ebyennyanja, enkoko, embizi n'ebisolo ebirala byonna. Muhammad ntamo mutuze kisusa mutuze kyerwero mulunzi we muzi enkoko nendiga atenga mulimi wa butuna ne mwanji yemu kubakedde kugizawe ko lokulaba nokusoma okulima nokulunda mbera luwero kikyusa somo guno mbadde nga ngulaba nga mugulanga ku TV ne ku mikutu ya radio
ne mpapa za mawulire kati nga fa abalimi tubaddenga twesunga olunaku lwa leero okujja okubaawo okweyongerako kwekyo kye tukola mu nnimiro zaffe ne mubifo byaffe byetukolera emirimu gy'okulunda ntamwagamba nti alabye kimwewunyisiza kuba alabikozesebwa mu kulima okuba kusinsira lukumi otuuka ku kawombe omuntu bw'otambula olabira ddala ng'enteekateeka nnungi ddala wano olw'ensonga nti buli kimu weekiri era nga mu butuufu nvuddewo nga mmatidde ategeeza nti abanguse mu kulima ebitooke emwanyi obutunda n'okulunda enkoko nkubiriza abantu bonna bajje mu mwoleso guno bajja kufunamu nnyo wano bw'ojjawo ovaawo ng'olina enjawulo ku ekyo badde okola ntamusiika seminayiga era n'ayambye wabula n'abalala bangi okuli muhooli agabasobe mukono mu bintu byonna byendabye ate ensuju ye esuuseewo enkubye musobola kulya mu famire musobola kulya abantu kikumi ova kusaasada nti badde basoma era ebina byonna bibadde bijjudde ku makya basoosera omusomo gw'okulunda embuzi nga gusomeseddwa omukugu Grace Bwogye n'omusawo Brenda Katale wa Nagreek okulima emmwanyi okusomeseddwa Joseph Nakandu Edward Katabazi wa Coffee Barista ne Edward Lutakome embuzi zifuna zitya enjoka ziziriira mu muddo gwe ziya tuli wamu bw'ebeerira nnyo wansi it will have a problem with the worms. Nakwabuzibe mukyaba nange n'oyo noona ssente katokebedde ettaka ate mwanyi ebigimusa byanjawulo kwokulonda embizi kusomeseddwa Dr. Nalima Emam amanyiddwa nga mumpiiki ne Dr. Michael Bwembo but when we come abasawo tusinga okuleeta ki obulwadde. You see, you know why I specifically teach you when I'm putting on like this? These are biosecurity clothes, work clothes. So if the misawo comes, if you call me and I come like this, tell me, I have mine. Take off mine, you give me yours, and you make sure I wash. Oh, kurunde binyaku semisidwa Vicente, Sebutemba. If you get the best feed in the world, you introduce it on your farm, notanika kulisa biyinza obutakula n'ogamba emmere yembi wota quality. Mu biseera by'amalaga ekimisana Bashiru Mayiga ne Joseph Kigundo abawasande ku mixed farm basomeseza ku butunda okusinziira ku research yaffe wadde to our research akatunda kamu kasobola okuteekako obutunda obuwera olusanvu. Washington migulu asomeseza kulima ebitooke ate okulimira abafunda Profesa Diana Namatya Nsubuga eyawangula ku mpaka z'omulimi asinga ne Harriet Nakabaale. Okulonda okusomeseddwa Dr. Sewagudde Chris Magezi owa Champions ne Salon Robert Sirwanga owa Green Systems. Ekifuba nga bulaba COVID which is a viral disease endwadde zino bwe zijja ziremerawo abantu tulina option esooka yakuwumuzaamu kifo ekyo ne tumala ebbanga nga tukifuuyira naye lwaki lwapawaluzi twagala olusikufiirwa naye oba osobodde wandibadde oyoza ekiwundu ekyo ne kikumulamu n'ofuira eddagala eriko ebyenjawulo emirundi egiwera ogenda okuleeta empya ng'ekiyumba kitukula tekirimu bulwadde buli buki bukadde. Mutebi Sulaiman n'ennyombi Kenneth bakusakidde guli eno.